Weewaawo. Akati omukyala ono yeddira fumbe. Omukyala ono agamba nti alina omwana myaka 11. Agamba nti omwana ono akubwa olumbe era agamba nti lumumazeeko omwaka gumu n'ekitundu okuva lwe lwatandika omukuba. Kyokka mukyala gwe ogambye nti omwana ono alina ebirooto byafuna, oluusi aloota kkojjaawe ng'amugoba, olumbe lugenda omukuba, oluusi alina ebintu byalaba ebyenjawulo, oluusi n'aloota ebintu ne bibaawo okweyolekerwa nga kkojjaawe oyo ng'amufuumuula emisinde. Kyokka ogambye ate ennaku zino kyanyiikidde, olumbe lumukubira ddala n'azirika, n'annyogogera ddala n'ebigere. Akati n'owunzika ng'ogamba nti yenna asobola okunnyamba ku mwana oyo nsaba buyambi bwe. Nja kuddamu bwe nti ŋŋenda kukuddiramu mu kitundu kya bumanyi, ŋŋenda kukuddamu mu kitundu ekitali kya lusuusuuto, ŋŋenda kukuddamu mu kitundu ekyamazima n'owenkanya. Kakati twayogedde ku baana abameketa amannyo ne tugamba nti omukyala osobola okuzaala omwana ng'omwana yeddira kika kya nkima ng'omukyala oli wangabi. Amaanyi agakutuddeko omukyala ne gatawaanya omwana, ate n'amaanyi agatudde ku taata era gatawaanya omwana. Omwana aggukirwamu ebintu ebivudde mu bazadde bombiriti singa abazadde baba nga bajeemu, singa taata aba nga takkiriza bimugambibwa, tabiteeka mu nkola, omwana waka ayinza okutandika okumeketa amannyo n'agugumuka ekiro n'aba ng'otulo tumubula oba n'atonda obulwadde. Maama ayinza okuba nga alina amabanja ewaabwe nga gasusse obungi naye nga maama tafaayo yeetuddeko, era empewo zisimbulira nnyo mu mwana ne zimulwaza ne zimukola buli kintu kyonna. Maama asobole okutambuza omwana oyo yeebuuze lwaki omwana ali bw'ati, batuke bakamuteme nti tereeza omusambwa bwe gutyo oba ejjembe bweriti, era ogenda okulaba ng'omwana oyo awonye. Ebiseera ebisinga abaana abo batomerwa nnyo ebizibu by'abakulu, kyokka omwana oluusi abeera myaka egitannatuuka kusamira, oluusi ali mu P4 P5, oluusi kibiina kyakubiri, oluusi tannatandika kusoma, oluusi omwana muwere, oluusi omwana ayiga kutuula, oluusi omwana ali mu kibiina kya mukaaga. Abaana balwala nnyo endwadde eza Lubaale, era n'olabye dda nti Lubaale ya muluma naye nga babangizaako bazadde. Wewava olugero olugamba nti olukwatira ku mwana okeera nnyo. Akati nnyabo ekitundutundu ekiri ku mwana wo, omwana waakuba olumbe n'annyogoga ebigere n'akalambala n'azirika, olumbe lumumaze ku mwaka gumu n'ekitundu, ekitundutundu ekyo kituddemu obuvune. Obwo buvune okitegedde? Obwo buvune buvune omwana wo yennyini aliko ensonga, naye ensonga z'omwana wo tezinnatuuka. Omwana wo akyali muto, omwana wo tannatuuka kusamira, era omwana wo mu kaseera kano talina musango. Wabula omwana wo aliko obuyinza naye obutali bwa kaseera kano, obutali bwa kiseera kino kutambuza nsonga. Wabula ekitundutundu ekikuba omwana wo kiri mu kuyita gwe. Ekitundutundu ekikuba omwana wo nkiddamu, ekitundutundu ekiri mu kkuba omwana wo kiri mu kuyita maama. Omwana wo aliko by'aliko eby'ekika kye, naye obudde bwabyo tebunnatuuka, akyali muto. Ekitundutundu ekibonyabonya omwana wo olwaleero gwe endaayo, era ekitundutundu ekibonyabonya omwana wo kigamba nti waakiri ffenna tumufiirwa. Njagala onkwate bulungi kubanga bino mbikugamba seebuuzizza ku muntu yenna, mbikugambisa bukugu, tonsasudde, tolina ky'ompadde, ate era sirina kye nkusabye, ate era sirina kye nkugamba nti bwe mmala bino mpe kino. Kati kwata ebyange obikwate bukusu, ne gye ŋŋenda okuwunzikira yonna okwate bukusu nnyo, era otereka ebintu bino mu kitabo ky'ebyafaayo eky'omutwe gwo, era ng'obijjukira ku kiki kyonna ekirituuka ku mwana wo. Amaanyi agakuba omwana wo, amaanyi g'ebukojja ge gafuga amaanyi g'okukika. Amaanyi g'ebukojja ge gafuga ag'okukika, kubanga omukazi bulijjo bw'afumbirwa mu kika yaweweza emisambwa gy'ekika gy'afumbiddwa. Okitegedde? Omusambwa ne bwe guva eringa mukambwe, obusungu gubuwumuliza mu mukazi gwe gwawasa.
omukazi wakaya kakanya obusungu bw'omusajja. Omusajja averinga atwaka dolwegatta n'omukazi aina ebintu ebimu byavaako. Bwe buba bukambwe ne bukakkana bwabanga omukazi oyo amwagala. Ne mu bwe butalabika bwe kiri emisambwa bwe gikeera enkya ne giwasa mukazi waagyo y'aba agenda okuwummulizibwamu obusungu bwonna obw'emisambwa. Era omukazi wajja ewaka aba afuga omusajja butereevu ebitundu 9/5 ku buli 10 kubanga bo bajjajja bo kasita bawasa omukazi. Okitegere ne bawasa omukazi baba kanya nnyo naye kuba bakira mu ye. Okitegedde era ky'ovula ng'omukazi asobola okubeera ewaka ng'ebirooto by'asinga okuloota ebisinga obungi akulootera ebirooto eby'omunda eby'omukyama. Kyokka te Lubaale w'otasobola mmutuulako naye ajja n'amusoberamu n'amuwa obubaka obukukwatako. Okitegedde kintu ekifaanaganako bwe kityo. Kakati mu kitundutundu kino empewo z'ebukojja bulijjo ziremesa nnyo abantu okusamira. Lwaki? Nti empewo z'ebukojja zigamba singa twamutuulira mwanditudde kuki. Kati maama wo alina obuyinza. Jjukira wano mukwegatta taata ofukamu oligenozi za muzimu mu mukazi. Omukazi n'azimba omwana oyo kyaliba. Kati amaanyi g'omwana omukazi g'alina ku mwana gasinziira ku ekyo. Omukazi alina maanyi ki ku mwana gw'azadde? Tisinga saali nze temwandifunye muntu. Omusajja mukazi ateekamu muzimu oligino ez'omuzimu ogutalina mubiri muyomwerero ogutalina mubiri. Omukazi n'azimba ekyo omwana kyaliba nakyo mu nsi ye body ye frame. Okitegedde kati obukojja awe bulina amaanyi ku mwana. Obukojja kyebuganye Lubaale tasobola kikola ow'okukikaakyo. Obukojja bwe busimba ekkuuli ne bulemerako ne bweronda ne bumala bweronda emisambwa gy'ekika ky'ebukojja eno gye bazaala omwana ne gyeronda ne gigamba nti kitaabwe tumubanja kino na kino na kino na kino nnyabo oba ssebo nkulayira toyinza kusamira Lubaale wa kika. Obukojja ge maanyi ge buyina kuba obukojja bwe buyina Kabaka. Obukojja bwe buyina bulamu bwe bulina walumba ekyakuzaala kyekiri kutta. Maama y'ayina entaana y'ayina ennyanga. Ennyanga gye wavaamu era y'erikumira ke kasolo. Akasolo k'omukazi mpompogoma namumira. Omukazi mpompogoma kinnya ntaana nsonda nnya ekyakuzaala kyekiri kutta. Okitegedde kati empompogoma z'omukazi z'ennyumba za walumbi. Omukazi bw'omuwasanga abazze ewuwo ng'olina okumwegendereza kubanga Lubaale w'omukazi atuuka n'afuga owuwo. Okitegedde wabula okukkaanya bwe kubaawo ate Lubaale wo aba afuga Lubaale oli azze n'omukazi kubanga Lubaale oyo aba abajjidde mu kitundu kya buko mukamwana. Naye bwe wabeerawo okusika omuguwa nga waliwo okusika omuguwa Lubaale w'omukazi kyayogera Lubaale w'otaddamu. Singa omusajja oba ng'oli musiru mukazi ono akulema okutegeera ng'oli mujoozi odda kiro oli mwenzi biki omukuba biki. Lubaale wa mukazi wo kyagamba empewo zo teziddamu era Lubaale wa mukazi wo akola kyayagala. Era mukazi wo singano osobola okusigala ng'oli seke ng'oli mwavu. Kyokka singa omusajja obeera nga wategeera mukazi wo omuteesa amukola ki awe empewo tewali saidi na saidi esobola zituma ziba zikkaanyiza wamu. Era mwenna mubeera mutambulira mu baana nga tewali kyana na mwana. Okitegedde kakati y'embeera eyo. Kati maama obuyinza bw'alina ku mwana bwebwo. Maama bw'akeera enkya n'atonyeza ezziga ku mwana we gwe yeezaalira empewo z'ekika teziyinza mmutaasa. Maama alina obuyinza obukujjako omubiri n'osigaza omwoyo kwe kufa. Maama singa akeera enkya n'atonyeza amaziga mu bibbo n'agamba tewandibadde mwana wange. Empewo y'ekika kyo ne bwe baba bagitenda tekutaasa. Maama yakutta kuba maama yajja ne walumbe omwammwe. Walumbe yaani ye mwana owookubiri gw'akuzaalirako. Maama ye nannyini byonna. Maama ye nannyini buyinza obwo bwombi. Maama ye muka Kabaka ate era Kabaka yeewuwe. Batambulira ku lusegere byonna biva bukojja.
kuchikate bakantu kuchikeri yompewo nkumi nsaguzi nkumi bichi kukuwa kukuwa nida genda kola bichi kukuma kwebito ere mpewo zimala kwegattana za mukazi nezikuwa obugagga omuulu takulakulana omuulu teyezimba buli mpewo ebako olubirizi kyekyatondesa abantu ababiri omusajja n'omukazi omusajja alina okubaka olubirizi kubbali omusajja taliko olubirizi kubbali taba musajja aba musajja sajja kubanga abatawera abatajjudde n'embuga gyosanga ngerike kikula kimu embuga etuddeko mukazi embuga etuddeko musajja musajja senkulu oba mukazi nankulu naye nga yasamira bw'omu embuge yebate judde embuge temala nsonga kubanga Lubaale atambulira mu kitundu kya mama ne tata na abaana yesalongo ne narongo ne mukuyita abalongo era abalongo bayitibwa ebikula bibiri tata ne mama kuba omwana tebamuzaala bwomu era omwali ogutuula ku tata ne mama nga bayita ba obuyinza bwa abalongo nga bayina omwaliro gwa abalongo narongo omu tayita baana ne balama waddenga abantu babeera nabo ne babeera nabo neera tebabafunamu babayita ebibbo ne bibeera mu nnyumba ng'ebimuli abaana bayitibwa ebikula bibiri maama bwabanga yaayina ennyota y'abalongo alina okubaako saalongo ku bbali wali saalongo bwabanga yaayina ennyota y'abalongo alina okubaako maama ku bbali wali ne batuukiriza omukolo gw'abaana kuba maama tazaalibwa kikula kimu ne balyoka babakwasa abaana abo nga baabaddewo babiri tata ne maama saalongo ne naalongo ne baloka bakwasa abaana abajjudde bano be basooka bazaala obba bakwasa mmwe be baana abajjudde kubanga asooka bayita y'abanyaabwe oba kitaabwe n'alyoka ababakwasa ne bava mu ngalo ze okitegedde kakati ne kino ekintu bwe kiri tata ne maama nga mufumbiriganiddwa mu kika tata ne maama maama gwe buli lwokeera nga n'owasa omukazi gwe ky'oba olina okumanya empewo zo bulijjo zikubanja omukazi kati omukazi omuleese zijjudde empewo zirina kubeera zombiriri ezammwe ez'ekika ky'engabi n'ezaaba n'ez'ekika ky'enkima ne zikwatagana ne zizaala abaana ne zikola obugagga obw'ensibo okitegedde omuwuulu taba muntu taba musajja aba muntu kululwe nga bwakimanyi naye mu byensi mu by'ennono taba musajja okitegedde era omuwuulu takulaakulana weewaawo nti mulimu amu abalina obusente naye taba musajja teziwangaala era teyeezimba kubanga empewo ziba tezijjudde naawe ng'omusajja oba tojjudde empewo okufuuka empewo erina okubaako mukazi waayo kati omusajja alina bw'owasa omukazi empewo zammwe ez'ekika zibaziwasizza okujjako gwe zitasiimye naye omukazi ali waka nga bajjajjawo baamusiima olw'amaka gaba gajjudde kyebayita amaka mugenda okutonda amaka ga Lubaale buli mwana gwe muzaala ajjirako amaanyi kati ate amaanyi ago maama y'agafuga ye mwana owookubiri buli kinyama kyasindika ekyokubiri omwana owookubiri maanyi okitegedde buli mwana owookubiri gwasindika maanyi buli mwana owookubiri gwasindika maanyi ye maama abakazi mubalaba awo babeera bawooteevu ki teboogera boogera bitono ng'oggyeko ab'olwaleero abalalu mukazi omuleka waka n'ogenda n'okola biki olaba gwe okola alina amaanyi oyina ebbogo oyina ki naye omukazi akola akantu katono nnyo oba mwayombe oba mwakayanye okitegedde omusajja n'okosebwa okitegedde ebintu bifaanaganako bwe bityo kale nno abakazi nga muli mu maka mu bufumbo abafumbo beetaaga kwemanya n'okwezuula kakati ekitundutundu ku mukyala katono omukyala ow'effumbi alina omwana waakuba olumbe omwana we aliko ebyekikaaki ekyo kituufu aliko ebyekikaaki ebimubanja naye ebyekikaaki mu budde buno si bye bimubanja mu budde buno si bye bimukuba ebyekikaaki bigamba ebiseera by'omwana tebinnatuuka akyali muto wabula amaanyi g'ebukojja okusobola okusikaasika mukazi gwe gy'oli gy'olemedde mu mirimu biki obudde buyita Lubaale alaba essaawa zimuyitako oli eyo oli mu mirimu abalenzi bw'oyita ddi yahane biki ate nkwagala nnyo biki ebyo by'olimu ebyo kati olwaleero Lubaale agamba ketuteekewo obuvune bwagayaala lujja kufuuka lutentezi
Empewo z'ebukojja zigamba kuboya omwana ajja kuba mukulu mu Lubaale gye bujja. Ekyo tolina kyerabira. Oyo omwana gye bujja mukulu mu kika kyabwe. Kati empewo z'ebukojja zigamba bassebo banyabo mbu mpewo za kika. Kati olabe kye munaatuulako. Omwana ffe tumuzaala. Tubanja. Mutubanjizeeko. Okitegedde? Kati empewo z'ekika tezinnatuusa naye ate zeetaba mu kukwatira ku ziri gwe zikutuddeko maama. Empewo z'ekika tezinnatuusa mwana oyo zitereeza akyali muto naye ate zeetaba. Zeetaba mu mpewo z'ebukojja kye ziri mu kukola kati. Empewo z'ebukojja zigamba waakiri ffenna tumufiirwa. Tugenda mufuula ekiwutta, tugenda mufuula ekigwengere, tugenda mufuula ayiika endoso. Okitegedde? Kakati ez'ekika kye ziva zikwataganira wamu. Baagalani, baagala nnyina w'omwana. Nnyina w'omwana bw'anaamala okujja. Bw'anaamala okujja, omwana ajja kudda engulu. Naye nnyina w'omwana singa anaalwayo bw'ati. Olwo olumbe si kirungi kukubira mwana kiseera kinene kuba olumbe buli mwana lwagwa wansi waliwo akatundu akagenda ku bwongo. Waliwo akatundu akasalika ku bwongo tubalabyeko. Abantu bangi be batuleetedde abakuba olumbe olwo nga terukyayinza kuwona. Amagezi ge wasabanga first aid tegaliiwo ku olwo olumbe. Oyo kabaka mu kitundu kya Kizza ate eky'obuvune, oyo omwana buvune. Kabaka tabanja mwana oyo kutereeza. Eby'omwana tibinnatuuka. Olwo lugero olukwatira ku mwana okeera nnyo. Olwo lugero ddayo ku lugero olukwatira omuzadde omwana. Omwana akeera nnyo. Buvune, buvune obugenda okuno n'omwana wo gwe nga gw'omuwaddeyo mu bugenderevu okukola kukusingidde omwana naye jjukira teri ssente zenkanankana kugula mwana. Oli ne bw'aba kuwa obukadde 10 tomuwaayo gw'omuzadde yakeera enkya n'omusindika. Kati ebyensi bikusiikirizza ssente z'okola olinga agula omwana, olinga atunda omwana. Okitegedde? Ogenda kutuuka okudda nga ssente ze wanoonya omwana ye yayonoonekamu. Ogenda kutuuka okudda nga bulijjo by'onoonya okufuna wafiirwa mwana. Sigamba kuno okufiirwa okw'okuziika, ngamba okufiirwa omwana okuba nga takyali muntu. Olumbe gye lukoma okkuba abantu abo. Bino tubyogera tonsasudde, tolina ky'onsuubiza. Sogerera ku ssente wabula twogera amalusu ne gatuggwa mu kamwa mutegeere. Okitegedde? Olumbe gye lukoma okulwa mu mwana olwo ne lumukuba enfunda jjo lwamukuba luli lwamukuba myezi 6, 8, 7 mwaka gumu kitundu myaka 2 waliwo w'obeerera ng'omwana oyo obwongo bwe tebukenda kudda ngulu. Ekyo abantu abasinga tebakimanyi. Kiringa ng'omulalu nga yakagweddalu. Omulalu nga yakagweddalu ekika kiyina okusitukira awamu. Buli lwe mugayaala omulalu oyo n'agenda kasasiro. N'atandika okulya ku mmere egudde mwala. N'atandika okulya ku mmere eri kasasiro. Ebiseera ebisinga obungi omusawo aba alivumula omulamu omulalu oyo aba mwana wa mwana. Omulalu alina ebiseera byakomako okuvumulwa. Kati n'obwo obuvune buyina ebiseera gye bukomamu okuvumulwa. Omwana oyo teri muntu alimuwa first aid nga mamwetoliiwo. Ezo ssente bali kulyako za bwereere. Bajja kulagirira abasawo, bajja kugamba egindi waliyoono, egindi wali avumula eddalu, egindi waliyoono talaba ku biki, bakugamba ebyo bitambo, bakugamba biki, ssente ojja zisaasaanya bw'oliba totabadde na mwana oyo. Nkulayirira nga nsinzira ku mazima ne ku maguru kwennyimiridde ne mbuyinza bwentuddemu, omwana oyo teri
muntu teri musawo asobola kusitopinga chimbe echo chimukuba obuvune bwachiza obuvune bwachiza buvune bwa kabaka kabaka kubanja gwennyina kabaka tabanja mwana wabula kabaka abanja omwana wechi mukikache mwazarwa kabaka mubanja kitofu naye obudde bwensongezo ezize nga yeze ekika omwana akyali muto tezinnaba kati ekitundu ekimukuba kya kabaka kiri ku mama kyokka ekitundu ekyo mama bolibogge na muntabalo mumbiri zonazo olibo simyo ba munsozi oyino kubanga obera n'omwana oyo era omwana oyo mubanga lyolibo tabala talisoma olitabalanga naye ngobera naye mu lubiri ebbanga eritali gere omwana oyo oluvannyuma lw'okulabanga emisambwa gw'ositukiddemu ogenze mu lubiri weebaseeyo emisambwa giri amwamulako obusungu naye ng'olina emikolo gy'otambuzza naye kati ekyo kiikizza kituddemu ggwe nnyina ekikuba omwana olina emikolo gy'olimala n'omwana oyo egikwatagana ku kizza oyina obubaka bw'ogamba bw'ofuna ng'olwanirira omwana oyo ng'empologoma ogiraba eri ku mwana oyo ng'ogimugobako eyo empologoma ye kabaka akutuddeko by'otaasaamu omwana ky'ekitundutundu ekimukuba kati ekitali kike gw'olina okutaasa omwana w'omwana w'agenda kwonooneka gw'olina omutaasa ebintu ebimulumba bitudde ku ggwe gw'ologa omwana endaayo yerumba omwana endaayo egamba buno batutegedde naawe omwana togenda mufunamu ffenna waakiri tumufiirwa ate awo ekika gy'azaalibwa tekyogera kuba maama gwe nannyini mwana okitegedde gwe nannyini mubiri omusajja nannyini mwoyo nannyini mubiri ayagala gwonoona ye gwe maama ebyanyi bitudde ku ggwe kati kyekirooto kino ky'ofuna ng'olaba olwanirira omwana omugobako empologoma olaba omwana omulwanirira lwanirira omwana lekayo by'oliko jangu otaasa omwana kuba omwana tebamugula omwana talina ssente za ssalira z'osobola kutunda mwana teri mulimu gw'olikola mu nsi ne bwe guliba kusasula ssente mmeka ng'ogamba nti kenkole waakiri omwana afe okujjako nga naawe oli mutemu okitegedde weveemu ogenda otambuza ensonga genda mu mbiri genda mu bifo ebikulinaanye genda mu bamanyi genda mu nsozi genda yonna gy'oba otabaalidde yonna naye tukwegayirira otambulanga n'omwana wo otambulanga n'omwana ekiseera ky'olimalayo ne bwe kiribanga kya myezi mukaaga naye omwana talikola kumalako naawe bwe giribanga olimalayo emyezi mukaaga omwana alimalayo ena naye ng'otambudde naye olibaako n'emikolo gy'omala egikwata ku ggwe n'omwana omwana aliddizibwa obulamu omwana aliterera omwana alikomawo gwe eddagala lye ekikuba omwana kiva wuwo kyagala olumwe ojja otambule gy'okoma okwewulikiza kigamba nti naawe tojja mufunamu by'oyagala kijja kukwata ewaluma kigambe nti twagala omulabeko ng'ayiika endusu olumbe gye lunaakoma mumukuba obwongo bw'omwana bugenda kwesulika tubalabyeka balina olwo olumbe nga tebakyayinza kuwona era babatuleetera ne tubalemwa kituufu omanyi kizza muluma kituufu ovune bwakizza kituufu kabaka naye nga kabaka yamukubako ekimbe n'amala ne yeetambulira kati omulalu gw'osanze kasasiro bamuyanaaba yamukubako eddalu n'amala ne yeetambulira kati ogenda kuyita ani omulalu gw'onoga nti omujjanjaba ng'ali kasasiro eyali musuula yeegendera omulalu bamulabuukirira yaakaligwa nga n'ali musudde akyaliko ku jjoba omulalu ali kasasira aba yafuuka kintuntu nga omusambo gwamukuba eddalu gw'eddirayo kati n'ono omwana bw'ali dduka zambwa ng'ekikuba omwana okyasobola okwogera nakyo buleme kufuuka buvune lugenda kufuuka lumbe nga buli okitegedde nga buli lwe lumukuba olina kugenda mu ddwaliro weewaawo kansuubire nti otegedde bulungi tebaayo omuntu akugamba nti ate first aid tugenda kukola bwe tuti mulimu abamu abagamba tumuwe obutiko obubaala tukole biki leeta tumukwateko ekitambulira tukole bwe tuti ekyo kibanja nnyina gano mazima nze ne bwompa obukadde buna sisobola kweyimba mu mwana oyo
omwana abanja gwe mama kudda atosi tukena ye era ne bwoko maune bogena notabala ngomwana yo mulese wakatajja kuona ekimutuddeko kiva kugwe oina byo ino kumala na ye ochitegedde ee sija kutula ngugame china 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 chino ochitegedde we wao yenze omulangira jjuuko munnabuddu.